kati bw'obanga tolambulangako ku mwalo oguyitibwa Butyaba, omwalo munene gwe guno omwalo, nze ndi ku mwalo ogwe Butyaba wano bayitawo Butyaba. Omwalo gwe Butyaba babbasi era mwagaagavu bulungi, mugazi, gukutte entimba n'emigadde. Olaba gulina enguudo bbiri, kati luno oluguudo olusooka lwe luno lwendiko, ate eri bw'ogenda eri waliyo oluguudo olulala. Mwalo guno guli ku nnyanja bagituuma Mwitanzige naye nga yeeyitibwa Albert oba Lake Albert. Nolwekyo omwalo guno kigambibwa nti gwaliko abantu bangi naye omujjuzo gwe gwajja ne gubagobako, era ndowooza olengera oludda luli emabega wange ebizimbe ebyo byonna byali bizimbe, ebimu baabimenyawo naye nga amazzi gaabayingirira. Amazzi, omujjuzo tutegeeza amazzi okubanga gava mu nnyanja nga gajja galya okuyingira eno ku lukalu. Kati kitegeeza abantu abo baavaamu. Wano wonna luno oluguudo lwolaba gavumenti yazimba oluguudo olutukya ddala ku mwalo ku mazzi. Lwe luguudo luno, oluguudo lwa Butyaba olusooka, naye waliwo oluguudo olulala ate ku ludda luli olweri, naye kati nnyanja ndowooza yo giraba obwagagavu bwayo ennyanja eno bweti bwefaanana n'omwalo bwe guti bwe gufaanana. Omwalo guno baguyita Butyaba. Obanga totera kutambula kulambula ku bifo, guno gwe gumu ku myalo gye tulina. Omwalo guli ku Lake Albert. Nze nzijukira bwe nali nga nkyasoma baatusomesanga mu geography omwalo guno ogwe Butyaba nga bagutusomesaako nnyo. Era gimu ku myalo gye tulina mu nsi yattu Uganda. Naye bwe guti bwe gufaanana, njagadde nkulagekokko enkula yaagwo, ekitundu kino oba oludda luno olulala. Kati wano ndi kumpi n'ennyanja era ndowooza olengera eri amazzi. Gwe guno omwalo, omwalo gwa Butyaba Port. Olengera ku gaali leero waali abantu, wawona waaliwo bantu naye omujjuzo gwagobawo abantu, olengera. Kale nkulazeeko ku mwalo guno kyengulabyeko, naye mwalo mulungi, kuliko abantu bangi nnyo ababeerako, abaasigalako, abaazimbako n'abajjako obuzzi oluvannyuma. Kakati gwe omwalo gwe bayita Butyaba Port.